Kali, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwabali nyoko wangamu tugoverida, nsubida mwini mwungi, ama nyanzi wa semanu. Mwujibali kuji mkwasaka nyize, yongabali jibida weekend, ntujia ntunyumiamu, netema atema mwubozi ngewezi bazitambude, okusuro kuwange mwate, tuli kuwasaka nya. Nina Salinda Sifo, nakulua alino munu ya nyanzi wa siku. Aliwa mahadi, wano kuhusi mwako manye tambula za mahadi. Mwetuteka kukundi kwa sisu. Alazi, yalo ziwa. Andi sisu ya nae. Kati mkwata mpola mpola kuwa na ange mpuliza mwuri. Kari. Na inga jari. Kari. Yafunye mwuko kusefu. Chiegu. Nesi korona. Kari mani COVID. Chiegu cha mkutemu. Na inga jari kuwa uroji. Kari. Ok, kakati njaga na tutande kile wanawe njini. Kusonga za plan B. Unakule kuro, bobe wenye wada meeting wa kansalazi, unaba wangu ya kukati ya nubu. Ya basinga nye makage wali magere, jiwa wangalida. Nuri ya tuga manti ya wade President Museveni, epange ita suka mwaka, ita weza mwaka. Tambulida kwecho. Aba tulujo, baba anja plan G, ani ya ugeda plan B? Actually, plan B, chali chigambo cha Dr. Kizza Besigye. Hey. Ngo mungu. Ocho. Actually, sina chibi na cha FDC. Bobi ya tugambati. Aula, plan B, chai chigambo cha Dr. Kizza Besigye. Mm. Bobu waini, ya gamba, singa, okulonda, tekutambula bulungi. Mm. Owa, nebala ngirewe, bio, bebana waka nyanti sibi tufu. Owa bebana laba anti, Simon ya waka mabiala ngide before. Bajja kulaba, chidako. Che kigambo kyali kya Bobi Wine. Suyi nako kigambo plan bibi mu kigambo ya Bobi Wine. Wabula abantu olwawulira statement yeyo. Ne bagambe kitegeeza singa akaluwa bawe bitatambula bulungi bali tulaba nga singa batubye. Obanga tetukiza niva mu kulonda. Waliwe kigendo kolebwa. Yene sikole mali mwogera kwa diyo. Aha, yensiko. Bozi yensiko neta buka. Tulinda kiddako. Kakati abantu bali didide babadde bali ndirira ekiddako. Oluvanyuma lobugwe ni kenyini okuvayo na agamba tisikiriziganya na byava mu kulonda era ebyalangirwa omukulu Simon byabaka mu mulamuzi akulira electoral commission byali bikyamu era yamanjira bijja kati okuvolo ne wabawo embeera egamba tikati kye kiddako bebantu okubanja plan B kubanga the fact that nti Dr. Kizza Besigye yavaye mabega keri nagamba nti ebyokulonda tebikyalina makulu era nze sigenda kudda mu kalulu abakagenda mu kagendemu nze ndi ku plan B kubanga ye yali akimanyi nti okulonda ye plan A kakati ye nagamba owokulonda akuvuddemu agenda ku plan ki B nesaawe no gitutandamanya kigirimu nesaawe no gitutamanyi kiki gikwatako tetumanyi ye yayogera plan B nga yasirika lwaki wadde bagifanda Bobi Wine yayogera plan B asiza andi Bobi Wine kati ekizibu ekiriwo be kirungi nti abantu Bobi Wine bamutaddemu obwesige bungi ate abantu badde bamanyi nti yesaawa bafune ekintu kigire era babadde shuwa nti ku luno kagwa keke tonye bagenda kikola ekintu ekitasobose ekyakalu oba ekitannasoboka kakati waliwo abatannakkiriza nti tekyakoze eki tekyasobose era nga bayina essuubi nti waliwo ekigenda okukolebwa actually ubo mpozi ema naye kati gwe waddeko ku internet waliwo abantu abamu atalina access kuyo waliwo ebijja byogerebwa ngenaku z'omwezi 2 February era banaye Uganda egenda kubeera ku shut down teri kukola biki biki simanya tugenda mu wena mbiwulidde abana babimpeereza wabiwuliddeko ema bino bituufu naye nga bintu si bituufu naga sinabiwulira by the way si bituufu wayinza okuba wabakirimu naye tekiri official kuva Bobi Wine kubanga yakulira nupu yayagala n'okulira yoba yakuliddemu n'ekyukakyuka tannakyogerako naye engambo zikola ki ziyitingana sikinako bujulizi wabula mpulira ate siza gana kyogera kuba nkiwulira asi okiwulira nkiraba kubanga ku social media mbako ngambiraba kati ebintu ng'ebyo waliwo abagamba nti kakati baliwo ki ekifumbibwa na biki ebyo by'abantu Bobi Wine nga ye talina kyayogedde onakulagula yatugambye nti sirina gwe nali ngambyeko ku plan B nabagamba nyina plan A yakujjako Museveni yes plan A ya Bobi Wine ndali eriwa nawulidde ebigambo bimulambulukufu yagambye soogerangako ku kigambo plan B era sigambangako muntu yenna nti waliwo plan B kaaba na musajja atuvuddemu amangu ago nagamba nze nalina era nakati nkyalina plan egi emu ejjako Museveni ejjakani Museveni. Adia tukai mwezi kutia? Kakati. Waka mwezi kumishitakiza tegeza febo. Kakati, walue mbeera.
Emma, nti omukulembeze yenna ne woba gwe. Wogenda kulembera kampani, wogenda kulembera bano mu kintu. Okay. Toyina kuwanika. Ate toyina kumala mu bantu b'okulembera kiki? Maanyi. Sigama nti bobwe abazaamu maanyi. Alete nkanya oba tuzaamu maanyi. Sigama nti bobwe abazaamu maanyi. Wabula asolo kubanga akyatete nkanya kulabanga aguse ekyo kye yakola ki? Kye yatusuubiza. Kye yatandika ne kye yasuubiza. Abantu batya eyo mbeyulira. Ffe twamuwa obululu. Ffe tuyinza kiddako. Era by the way bangi. Waliwo n'abantu. Kino kanki bobagamba musajja twamukola ki? Nze gye mpitira. Waliwo n'abantu abamu. Nga tebannaddamu kukola mirimu gyabwe nga bwe bali. Balinda plan B. Waliwo abantu abamu nga bakyalemedde mu byalo. Waliwo abantu abamu nga emitima teginnatereera. Balinda kiddako. Naye ngoma yakiri mu Kampala wano guliini yeetoolo n'ekibuga. Allah. Kakati luli traffic ibadde mu Kampala. Muganda wange Uganda bolo gy'oyitako. Green. Baba deploying okusinziira ku mbeera ya kitundu ekyo. Bwe nabadde mpita ku round about yansanyusiza ennyo yali round about ki. Kandange ngendo kyerabira yabadde nateete. Nimbere mayi memory card yo. Yabadde nateete. Nade baawo sadze nakauka. Muganda wange. Bailo box baibira mbuti. Eri si round about actually. Just in good salam west. Naye nga abasajja we bayimiridde omanyi abemyufu nga bali bambadde omanyi kyebagamba omuntu nti ready for the battle nga bali mu full combat akute enkebe teziri ezalagirwa buli mu musana omuyitiivu ayimiridde tebaseka tebanyumya tebanyega muntu kigambo ajiwe butatemi era by the way n'ekyo ate kiresewo nnyo embeera ekyokuba nti ekibuga kijjudde amagye. Oyita ku bypass eyo gira wansi awo eri. Batambula eri. Bypass yonna eriko ba amagye. Yes, nti kireetedde abantu okuza kakati ate ki ekigenda mu maaso. Twetegekera lutalo, twetegekera kwekalakaasa, kiki ekigenda mu maaso. Kati neeyo embeera ekuumidde abantu mu bunkenke. Ku bunkenke. Kugabagambana kiki ekigenda, kiki ekiddako. Bwe buzobola ng'abantu bakyali awo, bagamba kiki ekiddako, kiki ekiddako. Kakati ate nti nanyini kutwala nkyukakyuka eno bwegwanyi agikulembeddemu nti abadde asiise ebbanga liri amala ng'asibiddwa ewuwe waka ennaku ezaawerako ne bagamba ye katumulinda akole ki aveyo kati yavuddeyo yakasinkana ndoza abantu mirundi ginga ebiri katubanja yasinkana ababaka aba Nuupu n'asinkana ne bakansala kati bagamba mukama waffe agamba ki ayina ekigobedde kyakozaako nani violenti morale yayogedde enkyukakyuka naye nga teriimu kuyiwa sasi teriimu kuyiwa musaayi teriimu kulwanagana teriimu kwekalakaasa yagenda kugyako omusajja eya mirembe simanyi kubanga emu ebaamu amateeka eyokubiri kisooka eyokubiri kalulu eyokubiri eyokusatu kuteesa mbojjako gavumenti anti kyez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 
kumbala. Ewe yasinga kwa yeyo mulawe. Arete ba singa no kwa flyinga. Ewe gacha kwa majege. Oh, ewe imagine bobi wanisiwa. Anti kati siwa. Kosa. Na boda of course kuditazi zibera mu mwanga genja olo chiwo chiwamba government zona zibadenga za majene enga tibira ndikira maje aba muntu ya bitandikire muchi warabe yesu yesu na usinde yesu daniwa yes tieta ndikira ko mwarabu wala e muchara ya muchara ya tieta bule chintu wa ogero kana government aba maje bachengize m etunuzi yali mchipuka iyo cha kuchipira kuchi kukubo embere nitapuka Egypt chintu chatabuka de chatabaka lwa maje chintu chatabaka lwa bantu so if you sing up, it's not very cool. Is it? I'm going to spark over. I can't say sing up my jay. I'm a jay, Omulimugua, protecting the Guang. We want to be in bed again, sometimes we are going to be majority. Okay, we're going to go to the Guang. Yes, indeed. We're going to be in bed again. We want to sing up about Tabuse. I'm going to go to the Guang. I'm going to go to the Guang. I'm going to go to the Guang. I'm going to baso okuda kusaidia abantu. Okay. So yensoga acho labantu amaje amumbere mu bendala obamba wanga agamu tembera bibabanga mutufu na beba yinze. Baso lugama anti mutufu mu ba mukama wabo lugama mukama wafi. Tirina cha kuko ina mna abantu akoze eki. Kati kama banga kwanga ya abantu. Kambuze eki buzo kidachimu. Olwali runo. Anyway, chokuja chitukaku mutepike ndako mbere bulonji.